This is I, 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 ITV Uganda. Abaziyo bathi love never dies, dies by mistake, mistake by people, people by jealousy. Kati gwe dogo Yo. Enaku zino kyogamba wayiga okusumbuwa. Eh! Kale nnyo. Nafo. Bwe kino kinnansi gwe musiru gwe. Nze nkuta beyond. Eh. Kaziba kakati. Yes, sir. Olinga nsema. Nsenene. Gy'okoma okwetega. Eh. Ng'osirika. Gy'okoma okwetega. Ng'osirika. Ng'osirika. Ng'otegula. Eh. Otegula. Eh. Ky'ogamba nina kwesoma. Yo. Ndi mutaani wa Bobby. Eh. Ndi mutaani wa Kadaga. Eh. Osegera. Eh. Nyabo. Oyo oyo okola ki naye omulaga? Okulabikidde ng'omukyala. Mukwano Tasha. Baffe tawasa. Ondaba wano yanjawula yawula. Omuntu alina amaanyi ag'enjawulo. Oli ku muzimu gw'Embaale gutabaala Obuganda, tukyali Mbaale. Kaakati ono omwana kwe kumusumulula. Omuvubuka ono yandivaamu amaanyi ag'enjawulo, anti laba weetegereze atandika okusumulula ennyama y'oli. Naye n'atumya eddagala lye. Kirabika nti nno omuntu ono balabika beemanyi obukodyo bwabwe, era agenda okwetegereza ennyama eno ebadde emaze okusibwa ku muti nga waliwo ensonga eteekeddwa okugikolerwako. Anti okimanyi nti nno Wampisi ye asooka kulinda oli wampologoma gw'amaze okuyigga. Obadde ki? Eh? Kakati agenda okwekebejja omwana, omwana amubuuza kajjojojojo w'ebibuuzo naye ng'omwana tawoona, asirise mecce tavaamu wadde akagambo. Kati gwe yalawo wanyenya etundubaali. Kaakati bano abaana ab'obuwala batandise okwenyigira mu mukolo ogw'okuleera nga basobola okubeera nga munnaabwe ono bamuzza engulu kubanga bamusindikiddemu oli kalifoomu ow'Embaale. Eri lino. Kaakati ne baleeta ebbombo. Tugira nti nno ebbombo lino era naye akozesa ensaasi zifaanana nga ez'omusajja oli eyabadde alemeddwako enzu. Ensaasi za bucupa, ensaasi za bucupa si ze zino ze mumanyi eza bulijjo. Anti wulira. Kaakati batandika okuzuukiza omwana ono. Ekyavaamu n'adda engulu. Wulira. Babadde beekwese omusezi n'alyoka afubutuka eri n'abavumbagira ng'avumbagira ensenene okukakkana nga omusajja ono bamusonjoddeyo. Tofaayo, tujja kumukwata. Kaakati ono yeeweze agamba nti nno okusinziira ku ddagala lyamutaddeko amaze okumutegawo naye engenyebwa era bagenda mukwata asooke asigalewo awo yeefuule afudde bano bagende beekweke. Tuli mu kasinema akamanyiddwa nga Omuzimu gw'Embaale gutabaala Obuganda era Your slutty friends are here. Mikwano gy'emisege gizze. No, Mom. Njagala bagobe. With. I'm Ma. like a prisoner in this house. Mu nyumba ninga musibe. But I'm not supposed to. Sifuluma bweru. Sikkirizaako kintu. Good. You don't need them. Well, Abo tobeetaaga si balungi. not bad. Abo si babi. These are my OGs. Abo nasoma nabo. Spoil you. Bagenda kwonoona. Spoil me, I'm not a young girl. Nze banyonoona ndi mwana muto. Can't come here, I'll be going to their place. Bw'oba tobakkiriza kuyingira nja genda ewaabwe. They are girls, not boys. Ekisooka bawala si balenzi, wagaana abalenzi. Your friends. Kumbe waliwo omulenzi eyagenze embirimbiri. And for you boys. No, they can't. They are N'agamba manyi mikwano gyo gyo zizze kupulaningira kupangira balenzi nti aa. Ne kayitawo. Kati Kati munnange oluvannyuma lw'okuwanyisiganya embeera n'abaggulira buubwo obukwano bwe. Cow. Bannange ali atya gyebale gamba otya nsanyusa balaba. Egyo emyaka gyakuba ne accent, osanga omwana nga yava ku kyalo kyewaabwe nga yenna nsukusa naye n'ayingira ekibuga n'olimuyita eryo erinnya. So what's new? Bane muli mutya? Just partying, clubbing. Wait. Tuli wano munaife bulamu bwaffe era nga webimanyi ffe twekubira party twebeerereeyo. Bano bo ba party animals babeera baclubinga. From the house. Kati kumbe ye tebamukkiriza fulumanju. Till now, your mom still controls you. Kati ng'amugamba ku myaka gy'oliko nnyoko akya controllinga kwe nti yogera mpola takuwulira. Huh? Maama yuno. Hello, young girl. Muli mutya bawala bato? Nkeni gye tuli. You're fine, thank you. Mugyebaleko nnyabo. Misege gyo. Omanyi si buli muntu ayogera mbw ayatula naye entunula eba eyogera abavumiddewo. So nga mwenna abatulaba ku Bumala Studios tubaagala nnyo, tubajjukiza batudde maka g'omusajja gwe baavumye obutumbaavu n'obuwumba tuutu kubanga balina ekyalo ekitategereka, kuliko abantu abali ku kyalo kuno abagoba. Mukono oliwa? Naye Brianna nkubulire gye tuli simanyi nayo. I'm all tired with brain nze. Nkugambye bw'ova bw'otudde. Amasimu kati agaliwo gakulonkoma mbeera. Emanju abagobe bali tebaliiko. Kyamukwale. Ehehe. Bafunye bawummulira baabano bazze mu serefi. Bamanyi ke batuuse awali abantu. Wayinza okubaawo ko ku buweerero. Emmotoka yogenda kugisanya eri. Ono aba ali mu serefi essimu yagikanyuga eri. Kiki? Kumbe emabega gyalengereredde. Mwana bukyatufata. Tebutya n'amaka g'abantu. Ne wana bo basazeeko. The big man. Misana. Mwegundi baba bagamba abasezi baba bakiro. Baba limba. New generation mubasezeego bannemisana. Kino ekyalo tewaba kubandulu. Basi. Temulwa temulwa enva zalabye enva zalabise enva zalabise enva zalabise enva zalabise enva mwangu enva muliwa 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 hey laba ekiri mu lujja laba ekiri wano ekyalo kizeeko ennyama ekyalo ab'ebusiika firimu eno tugibaweereza oba naffe abali bagenda ebusiika okulaba emmotoka z'empaka anti kyekizibu kye bagwako bakutte wano famire namba egoba kyova olaba baganda bannaku nazzi kuno ng'abaganda bawasanju. Mwebe tulina muntu gw'omanyi ekintu twakikola ne tukola abantu basatu nga tulina okuba nti ffenna tuganyulwa mu kintu kye tukoze naye mwebe totulabyewo namisango ki kye sikubuulidde mwana wange. Nagamba omukazi abakazi be basinga okuba ab'emmizi. Namisango omukazi abeera n'omusajja we ng'omusajja afuuyisa ku buliri ne bakeera ku nkya ne bawaayiriza abaana omusajja n'asirika ng'atabimanyi ng'atafuka omusajja n'abeera nga musezi ne bamwogerako ku mukyala omukyala n'aguma omusajja n'abeera kondo mutemu atta abantu omukazi n'amugaanira. Namisango oyo gwe bayita omukazi. Namisango lwaki tosobola kugumiikiriza n'oba n'emmizi n'ogumiikiriza ekikulumye n'ojja n'oŋŋamba. Waliwo ekisukka nze gw'olaba ngumye buli kimu nkikoze nsirise naye ntulugunyizibwa ekimala mpulira nga nange mbikooye muzeeyi nange ndi muntu nkoowa wano bakazi bamwebe basiiba bambonyaabonya basiiba bankuba. Ekeira ne Karen si bakazi. Karen mumanyi. Bakazi bo kyokka mbayagala mwegaana. Wankwatako naye kakana kamanyiira naawe muzeeyi toddamu kumanyiira ggwe muzeeyi. Waliwo ekintu ekikusukkako oyo bw'ajogesa naffe tajja kutuula mu ntuula atandike okumanyira manyiira. Nze nakajja ne mu kyalo kaali kantu omulaba omulaba muzeeyi mweba sirika bw'atyo nze bambonyabonya nze house girl wa wano nze nkola buli mulimu gwa wano naye ate ng'ennyumba mwe mbonaabonera yange ngirinako share Nga mu butuufu Mwebe walina okumpa share yange. Kakati kyogenda okunkolera kyekimu, kwata omugabo gwange nze ogumpe, nkuviire mu mirembe. Share ki gy'olina ku nyumba yange? Eh, Share ki gy'olina ku nyumba yange? Saakola. Mwebe gwe. Mwebe saakola. Saaliwo nga tutta maama. Something with that remote ngoba ngifuna ukuthi uhlale kuMoja Love TV channel 157 asambeni. This is I, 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 ITV Uganda.